Nkwaniriza ku NTV amachagona ko lwalero nze ani walukatamba akubuza ko nti wasuzotya no omulungi gwe atukereddeko. Eno program ebigambo tebita onako lwalero tugenda kutunulira ku nsonga nyingi nnyo n'okusinga ddala nga zetolera ku kisaawe eky'ebyobusuubuzi ssaako n'omusolo gwonna okutwaliza wamu mu bannayuganda nga mukimanyi nti sabbiiti yonna tujimaze kumpi tumaze sabbiiti bbiri nga tuli ku nsonga eno ey'emisolo abasuubuzi baalinnya mu kyoto ne bagenda maaso n'okwekalakaasa abakulu we bali bajja kutubulira oba okwekalakaasa kwayimiriziddwa oba nedda naye ng'olunaku lwaleero negatiddwako abantu ab'enjawulo betugenda okutambuza programu eno nga nina John Kabanda ono president w'abasuubuzi abeegattira mu kibiina ekya Futa Sacco ne munnabyanfuna oba alondoola ebyenfuna Sebina Lubowa naye waali nnyo Sacco n'ombaka center ndowooza nja kutandika ne Kabanda obuze kuba tulaba sebo tugende mu maaso sebo obuza kuba tulaba abatulaba munda mbalamusizaako nnyo mu linnya ly'Omukama Katonda oyo ow'amaanyi mwebale nnyo okulaba NTV ate ne management ya NTV tujyebaza sebo olw'okuba esobola okutuwa omukisa ngaffe abasuubuzi ne tujja wano ne tutuusa eddoboozi lyaffe eri abo abavunaanyizibwa ku nsonga zino zennyini zennyini ezitukwatako mu kisaawe eky'ebyobusuubuzi amanya tuliimbye yenze John Kabanda ndi president wa Federation of Uganda Traders Association zifuta ambulera board eyo etwali bibina by'abasuubuzi okwetolola eggwanga Uganda. Okay, kale tuyanza nyo tuyanzege katugende wa munnabyanfuna Sebina Lubowa sebo abatula babuzeko sebo nayanza muganda wange Anwar bannange bana Uganda bannange nsanyuse nnyo okubeerako wano ku makya ga leero ate tukubaganye ku nsonga ezirumu eggwanga oba eziri mu ggwanga kati njagala kulamusa ku bantu bange ab'e Masaka City naddala nyendo mukungu awo ne kaalo kafaawo okyali wenva webanzala ate wensibuka akati ate ne bannamakerere gye nkolera gye nnoonyeza akawugo njagala kuyozaayoza mu mukwano gwange ate muganda wange mwami Mulinde agenda okwewangulira obufumbo obutukuvu olwaleero ate n'okubagiza waliwo mutabani wange awe Lwabusiisa awo omuluka gwe Bugabira yatufuddeko mu ngeri ya kibwatukira tukubagiza nnyo abantu abo bambi kale sebo ye Sebina Lubowa alondoola byanfuna katugendewo omubaka Muhammad Sentai bannaluwengo sebo babuzeeko abatuwuliriza mukwano gyaffe bannayuganda basibo ne bannyabo okubalamusa guno okubalamusaako n'ekiramuso kya Katonda assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu aleikumsalamuzikirize endala mukama waffe yebazibwe awekitiibwa amiina okutwala omukisa guno okusooka okusaasirako bannaffe abafunye ebizibu eby'enjawulo mwami Anwar Walabye muganda waffe munnamateeka eyakedde okuva ewo ogenda okunoonya ekikumi n'afiira mu kabenje ndeka busawa ly'enkumba ate kifo kyekimu olunaku lweggulu wabaddewo akisidenti ya kosita kireeta endowooza ez'enjawulo n'obutategeera kiki kituufu kyennyini naye nalabyeko mu kusabira omugenzi nga taata we agamba yazaala abaana bana naye abaana basatu mukama asigazizza omu era nga akuba omulanga nga akubira bannayuganda omulanga omuntu yenna afunye omukisa oguzaala azaale kubanga ye yejjusa lwaki yakola decision y'okuzaala abaana abatomukisa yagulina nolwekyo tubasaasirako bannaffe abafunye ebizibu eby'enjawulo elwengo ewaffe essomero wenasomera wenatuwulira siniya ey'okuna gye bayita BK Badru Kakungulu Memorial ekyazanga mu tawuni olunaku lweggulu omuliro gwakutta ekisulo ky'abayizi abasiniya ey'okubiri ne gusaanyaawo ebintu bingi omuli emifaliso omuli ebitabo by'abaana n'ebirala nolwekyo tubasaasirako okusingira ddala dayirekita w'essomero eryo ne administration yo n'okutwaliza awamu tusaba buli muntu bazira kisaba obs ne ba ogs ab'essomero eryo wamu ne bannalwengo okutwalira awamu tukole ekisoboka okulaba nga tudduukirira bannaffe mu njege ate mu ngeri y'enjawulo muganda wange munnabyabusibuzi nga bwayogedde tulina musubuzi munnaffe omututumufu mu Masaka mwami Mulinde era ebigere ebiva mu studio wano tugenda kulya masala
Ifadani byakasiki nabirabye. Ifadani byakasiki. Kubanga 13 abantu bali mukulya bali. Bamwani mulinde kiyasinga ku investinga mu. Kibaita social capital. Social capital. Oh. Ai nemi kwano mu Uganda. Eba nabudubo nabalaika babira basanyu. Kugituza n'okugirisa n'okugisanyisa kimwetagisa kumpi omwezi mulamba. Noloje muyo zaayoza kukurejo. Era tuongera ku mutegeza ndinafe tujja. Okay. Mwinga ko mukuru ye. Kale twagalize mirembe. Mujja Katonda jibere na mwinga tambuza program wenu. Ate ni nebaza ne management ya NTV olomukisa guno. Esewa. Tujja tukubaganya ensonga ku mulamu omukulu ennyo gutadde buli muntu. Okay. Nga gumutadde ku bunkenke kubanga otali busubuzi. Egwanga terisobola kutambula. Kituufu. Naffe tetusobola kutambuza mirembe. Kale kakati ya wenyini wetugenda okutandikira olunaku olwaleero ensonga doza muzitegedde bulungi tugenda kusooka tutunulire ebyavudde mu nsisinkano yabaddewo mu kiro ekikeseza olwaleero wakati wa pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ssaako n'abasuubuzi biki ebyavudde mu nsisinkano eno byetwagala okusooka okumanya era ensonga lwaki pulezidenti wafuta pulezidenti w'abasuubuzi mwami John Kabanda tuli naye ssebo njagala tutandikira awo ebyavudde mu nsisinkano ya pulezidenti omusuubuzi bimuwe suubi ebyabaddewo okuvira ddala ku lukiiko nga bwe lwatambudde ssaako n'ebyavudde mu lukiiko omusuubuzi bimuwe suubi sebo ebyabadde mu nsinkano y'omukulembeze w'eggwanga wamu n'abakulembeze b'abasuubuzi ebyaddala omusuubuzi bimuwera ddala essuubi kubanga fe abasuubuzi nga bwe tuzze tubagamba ebbanga lyonna nti tufokasinga nnyo ku bizinensi zaffe zitambudde zitya so olunaku lw'eggulo nga bwe mwamanya okuvanga munaana twatandika okulaga obutali bumativu bwaffe ng'abasuubuzi kubanga twanoonya message gye tuyinza okwogera oba message gye tuyinza okusindika eri abo bakama baffe bagiwulire ne tubula kubanga twasooka ne tubawandiikira amabaluwa ku buli ofiisi yonna nga tuogera ku nsonga ezo ezitunyiga nga zinyiza abasuubuzi bangi bafulumye ekisaawe ky'ebyobusuubuzi abalala nga weebali naye nga batudde ku sigiri eyokya kati ne tuwandiika amabaluwa mangi nnyo naye nga tebatuwulira ne tunoonya olulimi gavumenti lw'eyinza okuwulira olusinga lwerwo olw'okugala amaduuka agaffe so twagalawo amaduuka okutandika ng'ennaku z'omwezi munaana era netusoka netusindika netusisinkana abamu ku officials aba gavumenti ne batugamba tugenda ku meeting ya president olwokutaano luli olwasooka twafuna ekizibu ate tugenda okutuuka ku lwokuna nga state house egamba president yali fixed nnyo tetujja kusobola kumulaba nekitukuba wala abantu twabagambye edda okugula amaduuka naye netugamba tetujja kukoowa era ffe ebisumuluzo byaffe tubiina tetwali basobya era netuddamu netuggalawo amaduuka okutandika ne mande eri 15 16 naye gavumenti olulimi olwo yaluwulira nnyo kubanga twakola kino twansonga twageranga ne tumiitinga bakama baffe abatutwala mu institutions ez'enjawulo ne batugamba omuntu asobola okukola kino ayina kubeera pulezidenti wa ggwanga ate nga bwe tuweereza amabaluwa kiraga nti pulezidenti amabaluwa ago tagawulira tagalaba kati ne tugamba kale katumunoonye munoonya ewulikika amangu tubebazanya ba NTV ne media z'endala ezaatuusa meseji eno pulezidenti n'agitegeera era mu bwangu ddala twafuna amasimu ng'abakulembeze n'amabaluwa gaffe gaddibwamu ge twali olere tutadaddeyo pulezidenti n'akkiriza okutusisinkana tubadde ne challenges nyingi ekitagambika omuli enkola ya IFRIS ng'abasuubuzi tebagitegeera nzibu ya kutegeera ekisooka oyina kubanga ogikozesa ng'oyina amasannyalaze ku dduuka alyo ekyokubiri obusuubuzi buno kyama kati ekyama kyange mbasaagala annual ne waba mukwano gwange nnyo nga muyamba n'omuyamba mbasaagala ategeere nze sente nzikola ntya kubanga obusuubuzi bwe buti bwakolebwa bizinensi bw'ojanja buli muntu yenna n'agitegeera ekivaamu mugiyingira bangi kati bakasitoma ne baba nga bafuuse batono so tosobola kubanga oli ku nkola eno ya IFRIS ng'oli omu nga gw'oje operatingira olina okuleeta omukozi
atulao abirenga ya kozesa kumako. Enso ngendala botunulire enkola ya fe ya VAT wano ye asolozo musola kugamba nti buli muntu ye naina ine tunzi omwaka eliyo bukadde kikumwata na ina kubanga li direct ku VAT. Omuntu oyo ye tayagala kumanya oba magoba ofunya magoba oba tofunye. Ekirala abasobozi baffe wano bakozesa nnyo enkola eya presumptive tax baba afayiringa omusolo ogwa income tax buli mwaka. Akuuma kano bukaleta mu business yo kakujjayo eri ku presumptive ne kakuleeta ago oyina okufayiringa returns buli mwaka. N'omuntu atali legal kubeera ku VAT ko kakuteekayo direct kubanga bw'oba okakozesa buli kyotunda kajjako esiringi 18 ku buli 10 ne kaziweereza direct mu URA. Kati bakama baffe ne tubanyonyola ensonga nyingi ku nsonga eyo naye twali mu kuwulirwa. Naye twebaza president wamu ne minister wa Kampala kubanga amangu ddala nga twakatuuka mu state house president twamunyonyodde ebintu ebyo ne yeewuunya nnyo ekitagambika n'agamba what omuntu asasula 18% mu factory gyaguze ate nawe wholesaler ate nawe distributor nosasula 18% nti ye ate nono wholesaler naye nasasula 18% nti ye neriteira nti ne yeewuunya nnyo kwegamba byamulemye nnyo n'okutegeera. N'ababuuza aba technical people ababadde waawo n'abagamba bino abasuubuzi be banyonyola bye bituufu ne bagamba kituufu n'agamba immediately ensonga eno eyimirizibwe mu bwangu ekitagambika. Ensonga eri wayona eya IFRIS eya IFRIS era n'alagira nti fines and penalties zijibwe ku basuubuzi bonna ezabakubwa ku nsonga ya IFRIS era n'agayidinga n'alagira n'agamba nti abantu mu bwangu ddala batandika okwa accessing accounts zaabwe. So twasanyuse ng'abasuubuzi n'agenda ku musolo gwe tubadde tukireyimingako ebbanga lyonna nti president tosobola kupima lugoye mu kiro ngolinga apime ennyama kati nga tonda bakugenda ku musolo ogwo gwa kiro tusooke tuddeyo ku nsonga eno ya IFRIS tugitegeere bulungi. Mbadde nsoma ekiwandiiko ekyavudde mu State House kyafulumiza oluvannyuma lw'ensisinkano eyo. Yes. Mu byensobodde okutegeera nga president yayimiriza enkola yayimiriza penalties. Yes, bade zijjirako. Fines and penalties. Naye tekiwandiiko tekinawe kiragira nti enkola ya IFRIS yayimiriziddwa. Yes. Njagala tutambule njagala utangazeo bulungi. President yagambye nti enkola ya IFRIS so far at this time eyimiriziddwa naye yagambye nga tannaba ayinza okukola ensobi kubanga twamunyonyodde ebintu bingi nnyo. Meeting yatandise sawa nga 10 nuku twavuddeyo kiro kumpi sawa zabaddenga 7 ku mukaaga naye yagambye asobola okukola ensobi kubanga ye tali tekiniko kwekyo kasooka akole okubuuliriza ng'ennaku z'omwezi 7 agenda ku meeting abasuubuze kololo. Yes, sir. Ababuulire kinaaba kivudde mu nsisinkano y'aba technical people ababe ku nsonga ya IFRIS naye n'agamba ati this time eyimiridde tegenda kuddamu kukola kubanga ebadde ekola etya nti tubadde tugikozesa mu maduuka ng'owa URA bwajja n'akusanga nga togiriiko enkola eya IFRIS ofuna penalties oba fine kati ng'omuntu mu mwezi gumu basobola omukwata ngaakoze ensobi emirundi ana neje emirundi ana nga buli nsobi gyakola bamukuba penalty oba fine ya milioni 6. Kyova olaba abantu bangi tubalina ba memba baffe ng'oliba mu bangi obuwumbi buna naye ng'ate akozesa capital emilioni 15. Kati tukitwale nti yayimiriddemu okutuusa ng'ennaku z'omwezi 7 naye nga nze nkakasa nti president ku bigambo bye twamunyonyodde ne reaction ze yakoze nze nkakasa nti IFRIS teyinza kudda mu kisaawe ky'ebyobusuubuzi kubanga eyagireeta system teyalowooza ku bizinensi za Uganda. Bizinensi zaffe wano e Uganda zakweyiya nnyo ekitagambika
abantu abasinga bolaba mu kikuba awo bali mu nkola ya kweyiya nti edduuko lisanga lirimu abantu munana kati abantu munana toyinza bagamba mwena mugula akuuma ekirala omuntu nga azo kujjako ekintu mu mbeera eno gye tulimu gwe yagwa mangu mpa bokisi ya sabuni mpaje ayanguwa nnyo nga tayinza kuwa budde kutandika kunyiga kantu ako ojje mu lisiiti omuwe adduka agenda aguza omuntu omulala ekirala netiwaaka akantu ako kali siro nnyo ekitagambika kati omuntu alimu kakozesa internet ate internet bwane waffe sinze nje kugamba nawo ujimanyi nti mumbere fanana bweto sibuli wamu nti weri ate sibuli kaseera nti ebeerako kati mumbere fanana bwe internet ya bay tugenda ne tugula waneno data eriso expensive omwezi nagwako munaku munaku webale nnyo kati mumbere fanana bwe eto twa munnyonnyodde ebintu bino byamusobedde nnyo president nagamba banange nga muyita mu bugu byobutagambi kakofe munange ensonga lwaki tubadde tukubenduulu enchane gulo yewunyiza nnyo so enkole ne ya ifris bojitunulira bana Uganda businesses zaffe tetunaba kujetaaga tubadde tetunaba kujetaaga sikyogera lwakuba nti ne defending nga omusuubuzi nti ndi mukakodyo kakubba musolo ffe twagala nnyo okusasula emisolo nga bana Uganda naye twalisasudde egye gitasula ate businesses zaffe kubanga otunuulira enkola eno ya ifris amazima tebagikolera ggwanga Uganda kubanga twakyogerako ne tubagamba nti ba investors abakola abaali mu manufacturing wano ate abo basobola ogisobola lwaki nti ye ne waba ayingiza matiriyo wano tasasula musolo kati aba asaana okulondoolwa ennyo n'oteeka ifris eno ate abeera organized mu business omukozi wali abeera wabala ebintu ye muyamba nako enkola eno ya ifris kubanga aba emuyambako okusobola okubalansinga obulungi ebintu bye ne bizinensi zaffe eza wano nti kabanda nsuubula ekyayina engatto naye engatto z'ensuubula ziba zasasudde edda vat wali eringa nyingira ku musolo gw'ensasulo gwa import duty kubaako vat kati vat oyo engeri gye siddayo mukire eminga nze mbadde ngamba baalinde se nentambuza butambuza kino kyange n'otaddamu kunnumba wali ekirala n'omuntu asuubula mu factory bwobanga yo wa factory omuga ekozesa vat bwe mba ngenze mu banka nenewola emiliyoni 10 emiliyoni yeze 10 ze newoze ng'ogenda kunzijako 18% vat ekyo no president yakiguze nnyo watu amugambye bwe ngenda mu banka nenewola obukadde 10 bwe ngenda okugula seminti muhima bampa seminti wa bukadde 82 nendekayo emiliyoni 18 zireza vat ate gwe kyova ngamba kabanda nono akugulako nayo ino kola ki okubanga omusoloozaako kati ne tubanga tuli matankane that's why business zibadde zigwa nnyo buli olukya nti nze ndeka bwe mansa sudde wali ebitundu 18 bye mbadde sisanira na kusasula kubanga wali mpadde sementi wange wa bukadde 10 nze nenesololeza vat ne mukuwa naye hima cement asigaze miliyoni zange 18 nazitwala mu URA enga waiseewo omwezi mulamba olabwe muwadde capital namukozesa omwezi mulamba ate nganze kabanda wabwe sente nazijja mu banka nkyasitrogelenga nti abwe ngenda okusasula katwamunyonyodde nnyo ekintu ekyo president nagamba ensonga bwetyo bweri kati mubadde mugamba ki ffe nga tumusaba nti n'omuntu agenze nakola nagula ebintu mu factory yonna teyali sasudde na 18% vat bali mulese ezo sente nezimuyamba kati wano mu capital era president nakigula ekitagambika nagamba naye sigenda kubaako nakyenjogera ku nsonga eyo paka ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogwokutaano so mumbeere fanana bwetyo nze siyinza kulema kugamba basuubuzi nti muyogeyoge kuba president yategedde ebintu bingi nnyo ebitunyiga mukisaawe kyaffe ekyebyobusuubuzi era nga nkakasa nti agenda kubiriyakitingako era bijja kutuyamba mu sekita yaffe ifris yali tennatuuka kujja wano kukola mu bizinensi zaffe katugende ku musolo guli ogwa kiro gwabadde ogenzeeko omusolo gwa kiro president yatugambye nti ensonga eyo yali yamutuukako dda already ku mabaluwa ge tubadde tuwandiika era nayo n'agamba nti mu bbanga eryo n'ennaku z'omwezi nga 7 agenda kujja nga ensonga eteredde bulungi n'alagira nti kyewuunyisa okusanga omuntu ng'apima omusolo ng'agupima ng'apima ennyama bw'onoogenda n'omugamba nti mpa kiro z'ennyama 5 kanaga omusolo bagupima batya mu kiro president ebintu nze neewuunyiza kubanga
nga bitunyonyola totally nga bipya mu masoge nagamba nogenda ku musoro ntie ne bakupimira engoye ne bazipima mu kilo ntie ngapi menyama ntie sebo bwechiri nagamba echo te kisoboka so nao tulabira dalanga wini yafe yabaddewo ensonga yo mu China omuchina akole bintu mu factory wano enamave bwamala okubikola nabitambuza duka ku duka nga atambula okuva wano nagende kasese nagende mbale nga ina box board kati nze kabanda musubula ku enamave wane Kampala nembanga sichi ayina ba customer totale that's why ekibugo kiraba nga ba customer tebachajja kati nawo wabaddewo issues bili era ntumuga nti president twagala kwebuuza ddala kituufu government eri mu kino ekyokugoba abasuubuzi baffe wano baleke kudda mu kibuga nabuuza ate tutya tumugambe ekisooka mwa deploying amagye abasuubuzi bati amagye wano mu kikuubo amagye gali awo ge ga implementing enkola eri eya IFRIS gakwata buli muntu yenna gwe basanze owaka box ekyokubiri ku musolo guno ogwa kiro gwato yinza kutugamba nti enforcement wajiteekawo nga ekwata buli muntu yenna avukiri yalinga ate ebintu mu URA eyo yali badde ensobi iyo gwe n'ogyekwata n'ogamba nti omuntu wamala okukiri yalinga ebintu n'afuluma takwatibwako mukubo nga atambula kubanga aba avudde mu kitongole munda kati gwe osanga ng'ono ofiisa ayina ensobi gye yakoze mu entry yonna kiba kitegeeza ogenda kunoonya ofiisa oli kubanga containers najireta nenkwata ne bill of lading nenjikuwa nekugamba mwami annual bino byola ba wano byebiri muki mu container kati bubanga omazo kubiraba no verifying buli kimu kyonna nokikola nga kabanda sasule milioni 3 netukwate milioni 3 netuziteekayo kiba kitegeeza nti nzo gwange guwedde kati wabanga waliwo ensobi yonna eri mu container kabada bibate binkwatako ndeka ntambule ngende gugenda ononya ofiisa woli kubanze mbangenze naye bodire ensobi z'ofiisa ate n'ozigatta ne kukabanda bibate bitambula bulungi so president eyo nayo n'agiraba n'agamba enforcement esaawa eno amagye gonna agajje mu kibuga ku nsonga y'emisolo nga tegagenda kujja wadde ku income tax wadde okujja ku nsonga ya IFRIS wadde okola enforcement ku nsonga ya makonteyina ago so nebibanga biyimiriddemu paka ng'ennaku z'omwezi musanvu tusuubira amawulire amalungi okuva omukulembeze w'eggwanga nga musanvu kubanga ng'abasuubuzi tuli bennyamivu nnyo bizinensi zigudde nnyo abantu baavuwadde nnyo bizinensi zafuuse zakuyiya nnyo e Kampala kubanga otunuulira omuntu gw'owasanga nga mugagga mu 2015 noonoonya kyaguze okuva 2015 paka kati wetuli wano neweewuunya nga talina kyakoze ate nga ne bizinensi ekulaga esaanyeewo okay. Kati oluvannyuma lw'ebyo amaduka gagenda kugulawo twawadde advisor abasubuzi baffe ne tubagamba so far at this moment mugule wa maduka naye nakuzo mwezi nga musanvu ejja kubanga holiday eri abasubuzi fenna okwetolola eggwanga tugaggale gonna tugende tumitinge president atuwa amawulire amalungi ge tusuubira okumufunako kuba tusuubira nti ba technical people bagenda okumitinga bagenda kumunyonyola akawonvu n'akagga ku nsonga ez'ebyemisolo n'ebizibu ebibadde binyiga abasuubuzi nze nno mu kino naali badde mpabulamu nti ate pulezidenti yalizeemu n'amiitinga n'abasuubuzi ffe abakulembeze ne twongera okumuweera ddala more information ku buzibu bwe tusisinkana kati agenda okunoonya bali okumuwa ekinyusi ng'aleetera ddala ebyo bye twagala okuwulira kubanga ekisooka kya byonna pulezidenti yatuuse leeti mu lukiiko kati ate bambi ng'akooyeemu kubanga yabadde ayina enkiiko endala ze yasoosemu okuva ku makya kati ne twogera ebintu bingi nga oledde era tuli bangi ba technical people fe abakulembeze kati nga obudde obwo tetusobola kumalayo bizibu bikola ki binyiga basuubuzi kati nina kyenabadde kyenjagala okumanya nabadde neetegereza jjo emikutu egy'enjawulo nga waliwo abataddeko obutambi nga bulaga nga bwe waliwo abasuubuzi abakonkomalidde wabweru abatakkiriziddwa kuyingira naye tubadde tutandika sulidde bwobakoonako sebo amazima matuufu googerwe waliwo abamu boofiisa ba gavumenti abaaga balongo information nga batusuubiza nti pulezidenti agenda kumiitinga abasuubuzi bonna
Okay. Naye nga mkusoka nze sagala kulimba communication je twasoka okufuna president yali agala ku meeting aba leaders era abamu ne tugana tugamba no president ya meeting aba subuzi bonna lwaki ayita fa bakulembeze naye wano wetubeledde mu struggle twa meeting akubamu ba ofisa ba government minister omu na agamba nti abantu mwenda mwenda abasubuza abagala ku meeting a president mugene mwekebezewa ngakabeze covid mulago ensonga eyo fenna mazima twatwala abasubuzi baffe bagende babakebere covid naye kyatukubye enkyukwe ngate batugamba byonna webiri naye president yalirwede ku meeting aba leaders so ninyolwa nnyo olwaba ofiisa azaabo abatubuzaabuza ate abasubuzi baffe ne bakonkomala olunaku lulamba entebe nga tebayina bwe bayingira n'abamu ku bakulembeze baliders nga mbeera bangi nalabye baluwa ya state house ngeraga abantu nkaga muomu kituufu omanyi this is the federation kati federation ebeera mbulera bode egate ebibiina ebyenjawulo era ebibiina ebyo bibeera ne ba representatives mu buli district kati be bakulembeze betwabadde twogerako nti tuyina e Masaka tuyina Aluwa tuyina Embale tuyina ejinja tuyina mu buli town yonna gyolaba erimu obusuubuzi nga mirimu gitambula bulungi nga giri serious kati mu mbeera efaanana bwetyo abakulembeze abo babadde balina kubeera bangi kati ate president namaze nange nenga nti obaki abadde kituufu kubanga okusinziira ku budde bwe yatusisinkaniddemu ne byetwayogedde olaba nga n'ebintu byasigaddeyo nga bingi tetubyogedde kati ate singa twabadde bangi okusingako awo so nkube omulanga nti ngenaku z'omwezi musanvu president bw'anatuwa omukisekololo ne tutandika ku makya oluusi ebizibu byaffe bijja kuba bisobola okwogerwako era bisolo bingiwe ssebo waliwo ekirala abantu bulijjo boogera nti abo baagala kusisinkana president abawe ssente fe abasuubuzi ssebo nsooka okutegeeza nti ffe twekolera ssente zaffe era ffe ensonga lwaki twabadde twagala ku meetinga mukulembeze wa ggwanga ensonga nammwe mwagirabye president Museveni sibuli amusisinkana nti abagenze mujjako ssente fe abamu bw'otunuulira obusuubuzi bwaffe bubadde bwonoonese nnyo tosobola kuteeka musirikale mu Kampala nga n'omuntu aguze peeni eno bwe bamulaba ng'agitadde mu kaveera bamubuuza ogiguzeewa omusirikale oyo bw'omutwala ku dduka w'ogiguze omuntu oyo nga bamukuba penalty ate amangu ddala nga bamuteeka ku VAT registered nga bamuwa n'akuuma aka IFRIS kati obulumi obwo bwe twagezaako okukaaba ewa commissioner general mu ministry of finance parliament mwalaba mukama waffe speaker wano ng'agamba nti omuntu yekasobola okutuyamba ku nsonga eno ayina kubeera president ng'omugezi toyinza kunoonya mulala era twanoonya president si kutuwa ssente era nkakasa tewabaddeyo namboozi ya ssente yonna wabula twabadde tuli ku nsonga tutereezezza tutya omulimu guno kubanga omulimu gw'ebyobusubuzi guleera abantu bangi ogenda kwesanga nga mukama waffe mp honorable mp ono ng'ayina edduuka oba ng'ayina engeri gy'akolamu obusuubuzi bwe kati essaawa zino oba oddaawo n'ogamba honorable naawe toli musuubuzi olw'okuba oli munnabyabufuzi omulimu guno ogw'ebyobusuubuzi gulera omwavu omugagga eyasoma ataasoma katulina ogukwata ng'akalera kubanga ye chansi yokayoka gye twasigazizza n'abaasoma basoma bakabanda abakola obusuubuzi bajje babawe emirimu noono ataasoma naye abeerako nkoshuwa nti mu dduuka lyakabanda nsobola okugenda ne neetikka era pulezidenti yayogedde nnyo ku nsonga y'okusuubula engoye enkadde bwe yatuuse ku ngoye enkadde n'azivumirira nnyo ekitagambika n'agamba mwe muleeta wano engoye z'abafu n'ate nabagamba temuddamu kusuubula ngoye enkadde kakati tusooke tubale abakozi ababeera ku muntu asuubudde konteyina ey'engoye enkadde ne tubabala ng'abakozi babeera mu kinaana kale yabaze omuntu akoze wano factory ng'abakozi baakozesa ku wa factory akozesa abali mu bina naye ate president asaana ajjukire nti omuntu asuubula konteyina y'engoye enkadde oyo capital tasobola muteeka ate mu factory neeyimirira bulungi nze kyensaba gavumenti eno webanga eyagala abantu bakolere wano ebintu eteekewo ebintu omuntu byasobola okutunuulira neyeegomba n'agamba okukolera wano factory n'okusuubula engoye nsuubule ki
kati bwa compare linga bwati ngo musubuzi fa basubuzi kasito gata gatango tuli ba malaya wali sente wetudukira kati wetu na tunala wetu ntukuba mutochi ne tugamba ha bokola factory ofuna nyo tujja kudukira iyo okay. Na president agreement tutekawo okukunyigiriza ku musoro osobola okuduka emisindo gendo kole factory chinzo okutatuyamba fena government no musubuzi atengo musubuzi bwembanga nkola nemfuna ndiye sanyo lya government kubanga ebe inagwe gendo kusoloza ko musoro kale tuyanze gemwami kabanda ensonga zaba subuzi ndoza atulaba ozigoberedde bulungi nnyo nga bwe zaatambudde olunaku lweggulo mu lukiiko olwabaddemu abasuubuzi ssaako n'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni. Tulinze kyenkomeredde ng'ennaku z'omwezi musanvu mu lukiiko lwamu olw'abasuubuzi Pulezidenti mwagenda okusisinkanira abasuubuzi bonna. Katugende ewa mukulu Sebina Luhowa, omaze ebbanga ng'olondoola ebyenfuna nga bwe bitambula n'ennyingiza y'abantu nga bwetambula. Bw'otunuulira ebiriwo kati bikulaga nti ensonga z'abasuubuzi okutuuka okufuna akalembereza mukulu John omuwulidde ng'agamba nti abasuubuzi kati baddembe okugira nga baguddewo amaduuka. Ne bw'otunuulira ensonga zino okuva gye zaatandikira zaggweredde wa president okulaba nga alina ebimu byayimiriza ate n'okubeera ng'ali mu kwetegereza ebigenda maso ku ngeri emisolo gino gye gigerekebwa oba n'ensonga zonna zonna ezivuddeyo nga zeetololera ku misolo. Gwe nga aludde ng'ogoberera ennyingiza n'enfuna y'abantu mu kulabako okw'ebintu olaba nga emisolo gyaffe bwe giba gigerekebwa gitunuulira oba gisooka kutunuulira okusoomoozebwa abantu kwe bayitamu. Weebale nnyo muganda wange. Mpozi waliwo akantu kewabadde obuuzizza muganda wange John ono kwa kwatagana n'ekiwandiiko ekyafulumye nange onadde njagala okutandikira nti mu kiwandiiko kiringa ekiraga nti omukulu yayimiriza penalties oba ebibonerezo engasi oba engasi ezabadde ziweebwa abo abamenya amateeka agafuga enkunganya y'omusolo eno empya. Naye ndowooza katusuubire nga bwakitereezezza nti tujja kugendera awo nti kyekituufu. Ssebo, ekisookera ddala njagala kwebaza abasuubuzi oba n'abakulembeze baabwe nti ku mulundi guno baatambulidde wamu. Omanye emabega eri wabaddewo okusika omuguwa ate bwe tutuuka mu mbeera ng'eno kubanga ffenna bannayuganda kituyamba. Abasuubuzi baba nga bali bubi nga ebintu byabwe tebitambula bulungi naffe bannansi abatakola busuubuzi mu mbeera eyo tunyigirizibwa kyenkanyi. Era lino ebbanga ettono ly'olaba amaduuka lye gamaze nga maggale ebintu emirimu mingi nnyo okuviira ddala ku bavuzi ba takisi abaliisa abantu abazze okukola emirimu gyabwe mu kibuga naye emirimu mingi nnyo egikoseddwa olw'embeera eyo. So fenna kitukosa naye njagala kubeebaza era waaliwo ndowooza okwagala oba okusikamu awo mu ggwanga batandika ne poliisi n'ebiyingiramu awo naye oluvannyuma bakwatagana ne batambulira wamu. Kale tubeebaza era katusuubire nti mujja kuvaamu ekiramu kubanga njagala kutegeeza ssebo muganda wange n'abatuwuliriza n'abatulaba nti abantu baludde ebbanga abasuubuzi baludde ebbanga nga bakaaba ate ebintu bingi nnyo tutunuulira ffe tugenda tutunuulira emisolo gino gyokka nga tugambe kati enkola eno eya IFRIS ey'okukuŋŋaanya omusolo gwa VAT kuno naye ebintu bingi nnyo ebibadde bijja nga binyigiriza abasuubuzi ate ng'era bimaliriza binyigiriza ffe bannayuganda kati ng'ekyokulabirako nga rent ennyumba ez'obupangisa bwe bateeka emisolo ku nnyumba ez'obupangisa ate nannyini mayumba era emisolo gyagisitula buterevu n'agiteeka ku ki ku basuubuzi bano abapangisa ezikolebwamu bizinesi zino za kedi rental tax nti oli nannyini akedi ye tafaayo bwe bamwongeza omusolo era gonna bwagusitula n'agugabanyamu abapangisa be n'agubateekako. So kati n'abasuubuzi nabo tebalina kyakukola bwabala renti n'abala byonna byonna naye n'abikwata n'abiteeka ku bbeeyi gy'agenda okukola ki okuguzaamu
fe ababigula ba consumer naye nga ateera kyabadde ku musolo gwokka naye n'ebintu ebirala ebinyigiriza simanyi mwami John tatubulidde oba nabyo baabituuseeko ebyabano ba investor era n'aba beyita ba investor engeri ate nabo gye beefuula ate abatembeyi kati ebintu bingi nnyo ebibadde mu kintu kino ngero olaba nti abantu banyigirizibwa naye bwe tuddayo ku kyemisolo njagala kutegeeza mukama wange nti gavumenti egezaako okulaba nti enoonya essente muganda wange member of parliament ali wano gavumenti egezaako okulaba nti enoonya essente okuvujjirira bajeti eyo ennene obwaguuga eyitiridde okay nti omwaka guno gwe tuli mu kutambuza bajeti yali ku butabalika nga 5.2 nye kati eno gye bali mu kuteekateeka eya 2024-2025 ate iyo bali bajijewawo nga bajisenvuza etuuse na ku butabalika obusukka mu 6 naye kati kyenategedde nti yakomyewo kati bajiziza ku butabalika nga 5.8 butabalika ze trillion akati ne batandika okunoonya balaba batya nga basabala magezi ky'okulanga bajeti eno evujjirirwa kati mu mbeera eyo nga balina omukutu gumu gwokka gwe balinako kati okukakasa gwe gw'emisolo kubanga bw'olaba ssente ezibaliriddwa okuŋŋaanyizibwa okuva mu ggwanga obutabalika nga 2.9 awo n'obutuntundu nga 9 nti essente ezo ebitundu nga 9/3 ku 10 baba bateekateeka kuzijja mu ki mu misolo akati bwe kibeera nga kiri bwe kityo kitegeeza nti balina okulaba nti bafuna engeri gye basigala nga banyigiriza sectors zino okulaba nga bazijjamu ssente emisolo egy'okuvujjirira embalirira eno ey'eggwanga yateekebwateekebwa so kati ne kibeera nti nze ndowooza abasuubuzi bwe banaaba bataddeko balemeddeko ne bagamba nti ne balemerako okwemulugunya kwabwe osanga wanaabaawo gavumenti okutunula mu budget eno neegenda ng'ekendeeza ku zimu ku expenditures ezandibadde nga zirabika nti ki nti zisobola okusalibwako naye nga tutunulidde obusuubuzi bwokka tukitwale nti be bokka abanyigirizibwa abawa emisolo bo bali bulungi oba tebannabakufuna kufunyibwe kugerera gwe ngaabirondoola kakati njagala nakuzzaayo kemabega aliwo ffe banfuna musaala banfuna musaala leero ffe baatufuulira ddala nti tetulina bwogerero tolina woolwanira era kati omuntu afuna miliyoni ezisukka mu 10 threshold ye eri ku 4 ku 10 anaku buli 10 otegeezaki kakati waliwo enteekateeka nyinza obutasobola ginyonyola kugimala tugende ku biriwo tutambulire ku naye nga njagala kutegeeza nti abakozi abafuna omusaala nabo banyigirizibwa naye mpozi bo bayinza okuba nga tebalina na busobozi bwekuŋŋaanya kolaki kusobola kujja kwerwanirira naye nga bwe nkutegeezezza nti omukozi yenna asussa 2.3 alina okusalwako omusolo era omusolo gugenda gutegekebwa gugerekebwa abasalibwako 10/10 2/10 3/10 mpaka kwana ku 10 kati awo sayansi waliwo awo ekibalo kyetukozesa okutematema ssente ezo naye ekyenjagala okutegeeza nga bw'okibuuziza nti naffe tunyigirizibwa naye tetulina bulwani tetulina bwogerero era ojjukira mu 2005 oba emabegako awo okuviira ddala myaka gy'9 nga ggwako awo omusolo ogw'omutwe ogwagerekebwanga ku buli muntu abantu baagulwanyisa
naye government bwe yali egujjawo twamala emyaka nga etaano nga bano abantu abasalibwako omusolo abali ku payroll abakozesebwa mu mirimu egiri fomo nga be bakyasasula ki graduated tax oyo mpaka government lwe yalangirira mu 2005 nti abantu baleke ogwo musolo guveewo kubanga enkunganya yaago n'enkozesa yaago yalinga ekyokozesa ogukunganya nagwo kye gukuwa kyali tekikwatagana bulungi. So naffe tunyigirizibwa naye olumu amaanyi agalwana gaba tegasobola kwasaganyizibwa. Okay. Ate bw'ogattako nti n'ebibiina byaffe bya trade unions nga bw'obimanyi nti kati nabyo byafuuka bya bufuzi kati bye byandibadde birwanirira omuntu oyo afuna omusaala gwe basalako essente naye kati nabyo kimanyi ogenda n'otunuulira abakulu ababitwala ng'ate benyigidde ennyo mu byobufuzi okusinga okulwanirira abakozi be birina okulwanirira. Okay. Naye ssebo kye njagala okutegeeza nga tunava ku nsonga eyo nti gavumenti singa etandika okuwuliriza kijja kutuyamba nnyo. Kati ab'oludda oluvuganya leader of opposition yaleeta alternative budget proposals ye n'agamba nti mu kifo kya obutabalika 5-8 Uganda esobola okubeera bulungi nga tukozesezza obutabalika 4-3 bwokka. Kati yali nsonga nkulu nnyo. Naye kati oli ayinza okugamba nti ate abo baludda luvuganya titusobola kutunula mu bye bakoze eki yalaga engeri gye ziba ziyinza okuyingiramu. Gye ziyinza okuyingira mu ggwanga ezo. Era nazo alternatives yaziteekawo naye ng'ekisingira ddala obukulu kubanga oba okola budget ffe bwe tuba tukola budget tutandika na projections ne work plans n'omanya mirimu ki gy'olina kati nga ku mutendera ogwo ogw'eggwanga lyonna n'otunuulira development plan egamba ki mirimu ki gye weetaaga okutuukiriza mu mwaka ogwo kakati ekyo bwe kiggwa n'ogenda ng'oscalinga down n'omanya nti kati ssente ze tusobola okuyingiza zenkana bwe ziti bino bye twagala okukola zisobola okubimala nti nedda then tubiscaling down ebimu tubiteeke mu kye tuyita underfunded over unfunded priorities. Okay. Yetugenda nga tuteekateeka bweti. Kale njagala kugenda omubaka Muhammad Sentai. Mwenga abali mu parliament bino gye bitandikira era parliament yeyisa proposals zino oba ebiteeso bino oba ebirowoozo bino okuva mu ministry ya finance ng'emisolo gino gigenda okutandika okuteekebwawo gijje ku bantu. N'emisolo gino gibula gijja ku bantu ba bulijjo mmwe kennyini be mukola ki be mukiikirira. Njagala kumanya era ekibuuzo kijja kuba kifaanagana n'ekya mwami Lubowono kye muwadde bwe giba giyisibwa bwe giba gigerekebwa okusoomoozebwa kuli omuntu kwagenda okuteekebwako omusolo kubanga mukulu John Kabanda awulidde bulungi nnyo nga nnyonnyola nti ebimu byali tebinnaba kutuuka mu business sector ya Uganda nga bw'ekola ki nga bw'etambula emisolo gino bwe gibeera giteekebwa mu nkola wabeerawo embeera eyo ey'okutunuulira nti gigwira ddala ddala butereevu mu kusoomoozebwa n'ennyingiza ssaako n'engeri abantu gye bawangaliramu obulamu obwabwe obwa bulijjo. Okusookera ddala muganda wange ensonga y'omusolo njagala kusooka kuleeta ekyafaayo mu Bayibuli ekyazaakayo omuwooza w'omusolo eyakyayiwa ennyo abantu kubanga omusolo tegutandise kati mbaddewo lubeerera emirembe n'emiki n'emirembe kubanga muganda wange mwami Sebina nga bw'ayogedde eggwanga litambulire ku musolo kuba eggwanga teririna bizinesi gye likola eggwanga liriwo kugulawo kubanga bwe tuba tutandika omwaka gw'ebyensimbi tusoma bajeti bajeti kuba kusuubira nyingiza na nsuubira yaki yansaasaanya so ekikola eggwanga n'ekitambuza eggwanga ekikulembera gubeera muki musolo buli mwaka gw'ebyensimbi ministry ya finance wabeerawo ennongoosereza zeekola era nakati wiiki ejja ministry egenda kupresentinga tugenda kutandika okukola ku tax bills mu biseera wabaamu ennongoosereza ezikola ki ezivaamu tulina bills 5 ezijja omuli VAT Amendment Bill 2024 tulina Income Tax Amendment Bill Exercise Duty n'endala bill ziri 5 tugenda zitandika
zikwasaganya wiki ejja omwe mutere okuva enongosereza kuba ebintu bye tuliko sawa zino njagala okutegeeza nti ensonga enkulu yaleesa akeediimo k'abasuubuzi ensonga enkulu yabadde ya IFRIS naye kangambe nti yabadde manduso okuleeta obwegugungo bwonna obuliwo naye ebizibu ebitawaanya omusuubuzi bigazi kuba tukkiriza nti eggwanga libadde likyali mu kweyubula okuva mu bizibu ebyatuusibwako COVID-19 abasuubuzi balina ebizibu bingi mu paalamenti ntuula kakiiko aka Trade, Tourism and Industries kemazeeko emyaka esatu twakakola ripooti ezisukka mu ttaano nga tuwa ne recommendations nga paalamenti nga tuziwa executive twakola okunoonyereza ku mbeera eyaliwo ey'amayumba eri ereese crisis era committee ya trade ne presenting a report ku floor ya parliament embeera eriwo gyoyogerako abasuubuzi nga bakaaba gwalaajana nga babasolooza sente mu dola waliwo facilities balandiroodi omusuubuzi amala okusasula esente mu dola which rate ejja ekyuka buli saawa omusuubuzi yeebuuza nze edduuka lyenkoleramu ndiringira mu uganda kiki banjeko sente muki mu dola ensonga eyokubiri abasuubuzi balina enene yali akuba nti lwaki nsasula rendi alandiroodi n'asigala nga ngamba nyina n'okusasula sente za kaabuyonjo nyina zisasula sente za kasasiro ate nga komponenti eno eya rendi yali badde ekavalinga ki savisezi zonna nomala nonjijako renti nonjijako sente za wakasasiro nonjijako omusuubuzi n'olabanga ye buli kasente kakola aliwo kakola kusaasaanya n'amala nga ali mu negative so ripooti eyo twagikola twakola ripooti eyo twakola ripooti eyali enoonyereza status y'obusuubuzi post covid era ne tuwa investigation yaffe zad broad nenyo ne tuwa ne recommendation zaffe executive n'okusoomoozebwa okuliwo muganda wange era ekireese bino byonna kagambo katono nnyo kagambo bakayita target kuba muganda wange bagambye tugenda mwaka gw'ebyensimbi budget empya trillion 5.8 of which trillion 30 zisuubirwa kubanga zigenda kuva muki mu revenue kuba ffenna tumanye ebiriwo n'ebitambula mu ggwanga tufunye ebizibu mu mateeka agamu ge tuyisa for instance eteeka erye mukwano gw'ebikukujju ffenna tumanye nti lyakosa era lyakosa eggwanga lino nti external fund zikati ntono World Bank tuli ku nati olw'etteeka lyeki ery'omukwano gw'ebikukujju ne gavumenti tejja kuggalawo kuba gavumenti erina okuweereza tulina services tulina priorities ez'okufandinga so enkomerero ya byonna akagamba ako target kadda ku revenue nti olina okusolooza omusolo ogwenkana bwe guti eggwanga lisobola okukola ki revenue bw'efuna target naye erina okudda wansi erabe ng'ekola ki ng'ekuŋŋaanya sente ezo for instance nyina keesi baganda bange abasuubula amamotoka ennaku z'omwezi nga lumu epo omwaka guno omuntu yakedde ku makya kgenda kufuna assessment asasula omusolo emmoloka gy'abadde asasula miliyoni 10 assessment ng'efuluma ya miliyoni 20 without any communication without any sensitization without any awareness tewaliwo nteekateeka nnungamu values baazikuttemu nebagamba nti buli mmoloka yonna eya commercial biroole birina okwongera sente by 100 almost 100 percent so ekizibu kino enteekateeka eno yogamba nti revenue erina okuhitinga target kyekireese emberebezi bi decisions ezimu zitekingibwa nga tewaliwo investigation zimala kusooka conducting a study economy eno percentage y'abasuubuzi tugwa mu kategole ki oba bagwa mu kategole ki kubanga kumpi almost ebitundu 5.5 ku basuubuzi abali mu ggwanga lino bagwa mu informal sector abali mu formal sector betwogerako nga bano abannaffe abali ku level eya waggulu nga bamanufacturers n'abameka kitegeeza be bakola ettundutundu ettono ku ttundutundu eryawamu erikola ki kakati emberebeza eno eya IFRIS kuba IFRIS si musolo nkola IFRIS nkola
Egezaako okulaba ng'etuuka ku buli muntu alina okukola kinyonyola nkola egezaako okuteekesa mu nkola ogezaako okuwaideninga okulaba nti buli muntu alina omulimu oguyingiza akasente atuukibwako nagibwako ki omusolo naye nga bwe nkugambye ekyafaayo kya Zaakayo muki kubanga omusuubuzi nze kikeera nekinziguzaawo njagala ku maximizing profit njagala kuteekawo business nkole nyongere okukola ki abantu baffe bano abali mu informal sector gavumenti ekoze kimala kubateekateeka okubasomesa okubabuulira ebirungi ebiri mu kuwa omusolo ne URA kubaawe enjogera gavumenti ntegeeza URA kuba kyekitongole ekiteekesa muki kuba omuntu okuba ne laavu eyo egamba nti ŋŋenda kukola nkole ki sasule kuba kati for instance IFRIS yayintroducing bo wano mu 2022 bwe mba siri mistaken 2020 first July twafunye olukiiko olwawamu ku parliament before ensinkano eno eyabasuubuzi ne president kuba ensonga eno yajja ku floor ya parliament speaker n'agirifaringa mu committee ya trade n'agirifaringa ne mu committee ya finance twakoze olukiiko olwawamu lwe twabaddemu enkeera abasuubuzi balyoke basinkane ki president mu lukiiko olwo ba stakeholders abamu be twabadde tulina twabaddemu ne Uganda Revenue Authority Ministry of Finance Ministry of Trade abasuubuzi abakulembeze b'abasuubuzi abakulembeze b'aba supermarkets wani ba supermarket owners bayina ekitongole ekibakola ki ekibatwala ne tubeera mu lukiiko olwo naye nga mu lukiiko olwo IFRIS okuva kuba lwe yaintroducing bwa kyategeezebbwa nti bano ba manufacturers bo baagi adaptinga dda era ne bagikkiriza era bagikola ki bagikozesa bano ba large scale dealers nga aba supermarket nabo yatuuka dda era ne bagikkiriza naye bayina ebizibu ebyabwe ng'amabanja gano penalities muganda wange zaakola ki zaayogerako kubanga bwa benchmarking kugamu ku mawanga wana agatwetoolodde agakozesa enkola IFRIS Rwanda gyeri Ghana gyeri Kenya bagiriko Tanzania South Africa olaba amawanga ago gajakola ki gajadoptinga naye ikonomi ezo bwozigatta tezifaanagana muna Uganda takola ki tafaanagana n'omutanzania kubanga first of all enkola ya IFRIS gene technology so abamu baganda baffe abamu aba supermarket baja adoptinga naye bayina ebizibu era ze penalities zi muganda wange zaakola ki zaayogeddeko kubanga bano aba enforcement bwajja nasanga ngaokoze any transaction nga toyina receipt penality teeka ligamba miliyoni meka mukaaga kati omuntu bamukubye penality ya miliyoni mukaaga zaakumulatins ziri mu kawumbi kyekibuuzo kyange basobolaolira kusomoozebwa bantu kwe bayita mu business kweziyita anti lino teeka because n'ensonga gye tuliko matter ya policy teeka kyova olaba approach yaakyo eri holistic kyagala kukomawo ateera muki mu parliament ministry of finance erina kiza mu parliament kijja kusinziira ku ebyo president byanaaba atunuddemu naye solution entuufu era yakomawo mu teeka kubanga emiliyoni mukaaga teeka o enforcement azize abazze kuteekesa mu nkola ki teeka kye ligamba kuba etteeka ligamba nti omuntu bw'aba alimenye bw'aba asangibwa ng'akoze any transaction nga talina receipt fine miliyoni meka so n'aba enforcement bateekesa mu teeka badeni eddayo kwani ku musuubuzi naye ate mu nsisinkano gye twabaddemu waliwo bye twazudde nga biva mu ba supermarket owners nti nabo ate abakkiriza nti IFRIS tugikozese waliwo abali loyo okugikozesa naye olw'okuba nti ate naye erina ebizibu ebiri associated nayo for instance technology gwe twogerako intaneti evaako bweddako lindako mbaka ebizibu ebyo genda kutunyonyola mu kitundu kyaffe ekyokubiri katusooke tuwummulemu tugenda kukomawo oyongere okuttaanya ku nsonga eyo ogiguse bulungi nnyo obudde bwo ngenda kubukwongera aba tulaba ku NTV katusoke tujeo obaka buno katono nyo tugenda kukomawo ne program ya fe ebigambo tebita temuvao
Kulikeyo nyo mkumulako okuwa tuchagenda maso ne program ya fe ebigambo tebita tuchagenda maso no kutunulira ensonge zetololira kumusolo sako no kusomozebwa abantu kubaitamu mumbera zaabwe ezabulijjo mwe bawangalira sako ne munyingiza yaabwe. Tuline John Kabanda, president wa basubuzi abegatira mu kibiina ekyafuta sako ne Muhammad Sentai ononga mbaka akikirira ekitundu ekya Bukoto West mu lukiiko lw'eggwanga olukulu era nga tulina ku kakiiko ak'ebyobusuubuzi. Tulina ne Sebina Lubowa Javira ononga ye akola ku nsonga za kulondoola byanfuna n'okubyetegereza ate ne Hajat Hafsa Seguya Nabachwa naye atwegaseeko okuva mu kitongole kya URA onono ye musomesa wa musolo tetwatandise naye naye amaze n'atwegattako. Bwe tugendedde mu kumulako nga omubaka Sentai obadde okyannyonnyola ensonga ezalabikidde mu kakiiko ka Parliament bwe mwabadde musisinkanye abakulu abakwatibwako mu kisaawe kino eky'ebyobusuubuzi naddala ku nkola eno eya IFRIS obadde otunnyonnyola ku ba supermarket obuzibu bwe bagisanze musebo. Olusisinkano lwetwabadde mu Parliament abasuubuzi ba supermarket baakulaze nti baadoptinga da IFRIS naye olw'ebizibu ebiri associated ne technology wano kuba amawanga agamu ge batulifaalingako oba ge tulifaalingako aga benchmarkibwa agakozesa IFRIS tetuli ku level y'emu ya infrastructure kubanga okuteekesa mu nkola IFRIS URA oba ne gavumenti eyange gyempeereza mbingi byeyina okusooka okukolako. For instance, ng'okuzimba network kuba wantu ino kizibu kya network interruptions so n'olabanga mulimu abannafu abayina amabanja agaccumulatings seera ebaddewo mu kiseera weebereddewo network nga tekola ki nga teriiko so owa enforcement bwajja n'asanga omuntu n'ebintu ng'abiguze talina receipt nekiddayo ku oli bear nebamuwa penalty ya miliyoni meka miliyoni mukaga so waliwo obuzibu nga nabwo ate bwennyini buli associated ku system yennyini kuba olw'okuba mpya ne bannaffe aba URA nze mbaddewo ebbanga ddene nga ngoberera ensonga z'abasuubuzi tuyina akaseera akazibu akaagwa mu ggwanga lino bannaffe bano aba URA bajjati nga ba transforming okuva mu manufacturing eri yaffe enkadde nga ba introducing a scooter bantu bangi baayagalanga nnyo n'okusasula omusolo emaali y'omuntu nga yagireese nebeera mu warehouse okumala omwezi nga network tenakola ki teriiko naye nga sente aziina ayagala okusasula omusolo naye nga network tekola ki nga network teriiko okukkiriza kwennyina nti buli system empya tosobola gireeta n'ekolerawo bitundu kikumi ku ki kikumi so bahaja tibana aba URA bakendeeze buki kubanga era ne kyendaba nga bw'oyogedde bw'otunuulira penalty eya miliyoni mukaaga etteeka lirinawe lirayagayizaamu nti owaka bizinesi akatiri naye nga ali ku IFRIS kale asookerwako ye katumugyeko miliyoni ssatu nga penaltyetteeka liba standard etteeka teryawula naye nkubudde composition ya ekonomi yaffe nti ebitundu 5-5 ku kikumi abantu bali mu informal sector kyova olabanga ba hajati bantu tebaafunye buzibu eno waggulu kuba manufacturers abakola businesses ennene naye kati obuzibu bwalabise kujja ku muganda waffe omuyiribi Kabanda w'omu kibuga kuba ebitundu 5-5 ku kikumi eby'abantu baffe bayingira kibuga ayina store bayina edduuka limu lirimu abantu 8 ebitundu 5-5 ku buli kikumi katugende n'ebibuno byabo statistics ziraga bitundu 5-5 naye omuwendo era kitegeeza gwe munene kugwanga yono muganda wange Kabanda ye mwannyina ze ayina working capital wa miliyoni 10 akeera mu kibuga naye naye ayina waka box wakola ki wakolera gw'omugamba omwagala ku IFRIS omugamba agule ka machine kamiliyoni namba n'omusobyo kaliko n'ebigenderako keetaaga omukozi kuba baganda bafe abasinga n'okubikula nibwe basimu eno ya smart mulimu abatamanyi gikola ki gikozesa gibikula kusongeza bakyali ku nkola eri ya digit ya analogo ya mapesa naye gwe omugamba nti kyateeka saawa zino tomusomeseza tomuteeseteese nkakasa waliwo facilities ezimu kuba tosobola kukamante gy'otawadde bikuta waliwo ebintu ebimu nga ne gavumenti oba URA yalibadde ebikola for instance ng'okuleeta obumashini bugadgets
Echo hajja bwali bade buvunanzi baba ba hajja nti babugaba ko mukikubo okuleta naira abali batono nibabutekesa muki mubadu echo choyogerako hajja ya kitunyonyolako waneno mu program eno ye munti babuleta ne babugabira abasubuzi mukikubo naira babutwala bali batini ati echo baba akikola ko bajja ati ndo zote bakikoliya mbere kokuva cyari ndoza mu mbere ya sesana naye teka dia giranto musubuza ino kubanga yegulira kachi kagajeti ke na teka regulation aje sibwe lagira waliwo ati mumbera ya CSR corporate social responsibility bakwatide ko ate cho kiba mukwagala ko bobolesa obuma 10 era we bukoma kitegeza abasigadde 12 bayino okwegulira obuki obuma so tugamba nti wabewe teka teka enungam era nze mukachiko mutwa badde meeting zetwa badde ne ministry of finance na abasubuzi abasubuzi tebawakanya ifris tuje wakanya abasinga aba representative abaze mu parliament ife tuje wakanyiza dalali ba representative abaze mu parliament nze njogera kubaze mu parliament mu lukiko lutwabade mu parliament katsoke tulirize ne nga bagamba nga temuna bakoleta ante kateken musoke mutu take take tumanye ifris cheki kuwa waluo na abajita sifirizi, ndabiye kuka interview wa munga ganti, waluo mruwando kwa sifirizi, haba ntipa manyi ifrizi, cheti, ili haba singa chovua pasete jenini, bagu ita msoro. So, you are a day yoku drawing board. Okay. Baruwe ya vude mu state house, Muganda wa ngumami kabanda, ajita pusembo bi. Kuwa waluo chigambo suspension. Ndoza cha ukana mchiru chigambo cha luzungwe baluweyo nalabyenge suspendinga penalties kwe kuumuzamu nete naba na mbere gamanti ifrise kola chi evudeo president mulusinka nolo waluwe byatu kibwako na abasubuzi lechi wandiko ne kifuluma ekitongole nga suspendinze emirimo gya baganda bafe bana aba URA nga agenda kola stake holders engagement ni Ministry of Finance ba technocrats ede baruwe eraganti nga abiri munya president ayinete kateke singana ba technocrats ni Ministry of Finance then nga musanvu rusinkano lwa basubuzi bonne kololo okubanjulya ko ebye bina ababikola ki bivudde mu sinkane yo kuba mulimu ensonga nyingi abasubuzi bayina okwemulugunya ku penalty of which what we call about holistic solution approach into chenagamye chikoma mu parliament kwe eteka fine penalty eri muchi muteka teka bwabao nga waliwe chichusi bwakera china koma mu parliament eteka likolechi lichuke percentage ya fine ekolechi ekendere omuntu abadajibwa ko million mukaga zikakane so manyinti binje bigenda kutukibwa ko mu chiko abasubuzi bekwasa embeera oba balina okwemulugunya kuba investor betuyita ba investor bayingira eggwanga lino ate ne bamaliriza nga bali mu mbeera egikola emirimu egyalikoleddwa bannayuganda bali mu retail omuntu ali mu box board neyo atutte bintu mu bwende kubitambuza ebimu tubikutteko nga parliament ye competition law egyola batwafulumya kakiko kaffe kenyini aka trade twamaliriza dda competition bill negenda wa president na agency nga ko mukono kati eri ministry of finance bakola ki eri broad eteka lili broad era lirimu ebikwata kwabo betuyita ba investor abajje mu gwanga naye ati ne mamaliza nga bali mirimo ejite ali bade gikolebwa bana Uganda abasubuzi bayina okwemulugunya kubano banafa bakola ba manufacturers ati ne mamaliza nga ati nabo ba retail sellers mbikubo oli afulumye ebintu ku level ye waggulu ate amaliriza naye alina akaduuka akakola ki akatunda so bintu bingi ebirina okutuukibwako tusaba president w'ekitiibwa tuba president kama waffe president manyi nti musajja mukezi ate president amanyi obunene obwensonga eno bunene bw'abasubuzi kuba abasubuzi be bayimirizaawo eggwanga yeyingini yeggwanga lino tusaba ensonga eno agikwate bulungi tufunemu ekintu ekituufu bannaffe abasubuzi babateeketeeke ate ne URA tugisaba nga tennabakola bintu bimu maama ajati ebintu ebimusooke muddeko mu basubuzi bannaffe bano betujjamu akasente kuba embeera eggwanga terina likavalinga kuva muki mu COVID-19 for instance ensonga gyenkugambye abasubuzi b'emmotoka bala ajana assessment omusolo gwali nyebaya 100%
omuntu yaleete motoka ze nga abaze nti agenda kubasasula miliyoni 10 okuvanga lumu epo bamutadde ku miliyoni ameka 2 naye bwe yali agula ebintu ebyo tiyazibala nti ajja kubazikola kibakoze URA kiyakoze yakute mu value zizaki ze motoka ne weekend abayingiza obumonde busia mawulire twagalaga waneno ku kaungezi nga bakonkomadde ebusia motoka yali esasula emitwalo 12 yakomawo okusasula ngati esasula kadde kamwe emitwalo 2 kale so ajali okusomoza bakunene decision zezimu URA nga temunazikola musoke mmanye economy imiride etya musoke tukole study bana Uganda bali batya bana Uganda sibazi bagala okusasula omusolo naye bisere bisinga decision zino zikolebwa nga tebaleta board nsonga lwaki tusanga kangende kuterevera ewa Hajat Hafsa omusomesa w'emisolo kuva mu kitongole kiwoza kiwara twagala kumanya kusomozebwa kuno mugenda kukumalawo mutya kubanga kuva bino byonna byonna lwe byatandika ekigambo ekiva mu basuubuzi kiri kimu URA tunyigiriza URA enyigiriza naye nga tene URA enamwe mulinayo mutuukanga emikono gyammwe misibe naye twagala kumanya mwenge kitongole muteesetese mutya okumalawo okusika omuguwa kuneeno n'akatubagiro kano akaliwo wakati wa ekitongole ekiwooza saako n'abakulaganyizibwamu omusolo. Neeyanziza nnyo ng'era bulijjo bwe kibadde kikola emirimu gyaffe tubadde tuyingejinga abasuubuzi bano naye nga weeyogedde nti ebizibu si kimu by the way ebizibu bye baadde bapresentinga ifriso ono abadde nga manduso tabadde mu nnyo luli emabegako naye ifriso mpozi nga ebaga nti engasi ye penalty enforcement ekakkane muko mulimu ebintu ebiri within ourselves bitusobola okugamba nti tusobola okwogera tukakkanye obuzibu buliwa naye ate waliwo ebintu nga bya polisi nga ne bwe nnaaba nkitegedde bulungi sigenda kikyusa nkya nange nina okuzzaayo obubaka ewa bakama bange ye Ministry of Finance bwe mbuzzaayo ate ino kitebulingane ku floor ya parliament bakitegeere mpozi n'ekirala kye mbadde nsaba bapaliamentarians ebintu bino biyita wammwe bwe baba batukubanga ffena mweyungeko mu nnyonnyole nti bannaye akantu ako kayita eno n'ekirabyo katinoza tetwakeetegereza naye olutalo lubadde nga olulinga lwaffe so nga ate mulimu agencies endala eziba zirina okuva ekyentegeeza buli omu bw'anaakola ogugwe zendoza tujja kubeerayo ekintu kino kye boogerako ekyaba investor kirudde naye nga bwogenda okitunuulira waliwo ministry ya trade yerina okulungamya omusuubuzi ono naye eriwa esirise nnyo so nga ate ffe tubadde tuingejinga nga URA netugezaako gyeri tuyina ya immigration kati immigration bweba gyeri nga bagamba nti abasuubuzi kabanda n'abalala kasita bonna baga nti ono alabika investor kati nange mbatunuulidde investment authority okujja otwawulira oyo ddala investor bwaba investor bw'omulambika otya atandikira wa akomawa kati ebintu ebyo bivaayo n'omusuubuzi wange wa bulijjo local trader omunnayuganda amanya ti investor wano watandikira wano wakoma kati bwe mulaba eno kitegeeza naye aba akoze eki abuusa amacyo immigration bwe bakugamba abasuubuzi nti kati wano waliwo abantu bano awo wojja n'obuuza yenalimba wadde kuwakapamicyo babakolera wano kuba baba kubiddeko kyentegeeza buli omu bw'aba anaakola ogugwe kiba kikola naye nga president namusanyukidde kye yakoze kuwa omusuubuzi essuubi kale in the short run embeera ya enforcement eyimiriremuko ne penalties kituufu womuntu bwoba onomukuba penalty mu maziba ebeeremu ne bwe ziba nga nnyingi zijja mutabula omutwe ayina business expenses endala zayina okutunuulira rent gino misolo byonna ngera bw'obimanyi ate nga ekonomi yaffe si yeekola bulungi kubanga okuva covid kituufu akatale kakyuka abaali bajja baabuuka beetuukira omusudaani yeetuukira omutizedi yeetuukira omukongo yeetuukira so nga ate oli ffe twabategeereranga okuva ku mmotoka ngoye ngera munayuganda bw'atuusa wano akulinda otuuse ye akole ki atwala eri
kati akazanyo kachuka wano mu COVID kitegeza market ntono ba struggling kati baba struggling a market yene ntono fetuino kulaba anti you are in ebitongole ebira kichenandise government tumuterawo an enabling business environment asobola okukola nga afuna kubanga buli wata afune atenze mujjo omusolo atenga mweta agaguna omwaka n'obujja mweta agajenzija kati collectively tuina kutula tulabe tuyambye tutya kati president yakoze nakisanyukidde at least wachi omusuza afune kuwebwero atandike mpola mpola nga bwe bitunulwamu tumenya mukama katonda anaataasa ebitunulwamu bimwongere embeera y'essuubi hajati nne kintu kyentunuulira okusoomoozebwa abantu kwe bayitamu n'engereka y'emisolo misolo gino gibira gigerekebwa omuwendo guno nti afuna omusaala ogwa sente bwezi kyajja kujibwangako ebitundu abiri ku buli kikumi nga bw'ogamba pairs you earn ne tugamba nti ateekamu engasi mu ifrist ajja gamba mbu engasi n'ebiranga ya miliyoni mukaaga ate nga ya mugirano mu mbeera eyo ey'okugereka emiwendo gino ani gwe tuba tuteekako olukongolo kubanga naye alabika yeetaaga okuteeka muko mu mbeera y'okumubuuza engeri gy'akolamu ebintu bye ekigwera Minister of Finance ne legislator munnange yakimala tinze ne bwe naaba nnina advice gye mpadde ku polisi emu nkiteeka mu biwandiiko nekikola ki nekijja naye lwakuba nti buli omu yalonda omukiise we ajja ateese gwe mulimu gwe bakola kuteesa buli kyetaagisa oba tteeka oba ki ne Ministry ya Finance kati harmonization eyina kusinga kubeera awo ebiseera ebisinga wekituukira ewange nga baamaze dda okufumba ne basaaniika nga nzijula bujjuzi kati ekiriwo kyenzijula kyovula nti mwami Kabanda ne bwakaya nennyo omuga nti naye munnange okukayana kube kutono olaba nange wano wensoma bw'oba wanokalubiriziddwa kuteme entotto wano nga bwe muli mu association ez'enjawulo musindikeyo okunyigirizibwa eri Minister of Finance tomanye ne kutunda kakiringa ngaera ekyengoye eza dola mu kilogramu eza dola bakiwako nga bakyogera paka PSST yalina okujja basinkana ku Royal Complex ku office za Kasita ne bakimunnyonnyola tuli twasasula nga bwetu kino bwakireeta konteyina tekyasoboka obanga ntuma nti luno olugoye bwe lubanga mbadde ndutunda emitwalo ebiri kitundu esatu ntunda ekkumi n'ebiri naye ani anaalugula kati nakitegeera from the horse's mouth era nakizzaayo naga akakitwale mu kabineti kati ebintu ng'ebyo ebimu biba byetaaga tteeka kukyukamu naye nze nteesa ne gye liva kubanga gye liva be bano be bannaffe bamwami Muhammad Seetaaga bateekeko nnyo ebirowoozo kireme kuyita bubisi bwe ssi weerabidde nti enkumu n'enkumu z'oteeseza ziri eri be bannyina be baganda bo yesengaawo yekkojja kati be bamwami Kabanda beŋŋendo diteekako kubanga lizze liwedde mwami Seetaaga mukomawa okwetegereza bwe kiba kigenda okunyigiriza omuntu nga mugenda okuleeta naddala ekintu ng'ekyo eggwanga lirina amasiga asatu ajati alina yeerabidde okulongoosa akantu ako for instance ekintu ky'okupima oba okukyaginga bannaffe abadiringa mu tekisi mu ngoyi mu kiro twakinoonyerezaako dda mu komiti ya fair trade era ne tukola ne recommendations ki ezaffe ne findings ezimu zetwafuna number one tuyina East African Standard Protocol nti mulimu amateeka agali adopted wa ne Uganda naye nga tetunnagatuukako n'olwokuba nti tuli ku mukago for instance kankulage nze ntambula omwana omuto bagambe gyamanyi enkuba gyekola ki waliwo ekintu ekimbathali ngaajati kuba ntera okugendako mawanga nga Japan Japan yekola emmoloka ebitundu ebinene zetukozesa wano ebisinga obungi noza almost 90% tuvuga mmoloka zabaki zabajapan naye bw'ogenda mu Japan ku luguudo kwennyini nga mutambula olabawo omuntu avuga ka kibiina kaffe kali ka super limited kaffe kali munamasaka ka kamanje tuva muganda wa ngono zenaye tuva buddu nga kali mu ki mu Japan
echi ensonga etwaje mulugunya akodda anti musente zo musoro zino zibajja ku mamolo kolwedde mulimu ne sente eza environmental levy esente musoro ogwo kuba gubeera compounded ne mulimu environmental levy esinga obungi nti sente ezo ziina kuba tumanyi nti emmotoka zino omukka oguzivaamu guyina obulabe kuki ne government ekujjako environmental levy nga musente ezo mwe muli okusimba emiti n'ebigendera kuba bannaffe bali emmoloka bakyazivuka ez'omukka naye balina bye batadde mu nkola ebisobola okutaasa omuki obutonde bw'ensi kakati gwe munnayuganda wano muganda wange ono okumugamba nti alina okuvuga emmoloka etaka wansi wa myaka 10 n'emeka nti bw'aba agireese aba kugamba omuweze kakati ate ne myaka 15 n'ogamba nti kati emyaka 7 ezambuka wagulu emyaka 7 ne bwaba agireesa omusolo alina gusasula nga eri Mombasa nga tenaba na kujjawa so etteeka eryo lyayita mu paalamenti neeza kyekakasa obulungi lwa puresha ya mukago nti Kenya kwebakola ki ffe bannayuganda tetulinaeteekateeka kimala kubanga tuvuga emmoloka etali waggulu wa myaka 10 n'emeka naye olw'okuba nti puresha y'omukago etteeka eno osanga liiseewo kuba tulina okutambula ne bannaffe bwe tuli kumuki ku mukago so etteeka ly'okupima engoyi mu kiro twakikolako dajati ffe nga paalamenti obuvunaanyizibwa obwaffe twabukola ripoti netugifulumya mu komiti ya trade era netuwa recommendation ezaffe so essiga lino eddala ly executive era naye etunulira recommendation eziba zivudde muki paalamenti teimplementinga essiga eritutwala lyerikola ki so bwetukola ripooti netugiwaayo tuba tumaze okukiikirya bannaffe betukola ki kubanza omuntu weekyazanga nkimanyi gyenva omuntu weekatovu mulwengo gyenva tanasobola kuvuga mmoloka esukka wansi w'emyaka etaka wansi wa myaka 10 n'emeka obusobozi tabuyina naye kati olwayo weewuunya ajati nti bw'ogingira bondi tewakyali muntu asobola kunyoola bwati serefu bw'aba talina sente zisukka waggulu wa miliyoni ameka asatu tasobola kukola ki so abantu bewaddeyo obalaba ku kkubo batambula naye bwebabuuza nti ekaadi y'emmotoka eriwo abantu tebayina tebazirina eggwanga abantu bali ku bunkenke abantu bali mu maloni ga banka abantu bali mu kwewola just lwakuba nti necessity kyetaaga akyagala gwe n'olaba nti olw'okuba akuwadde omusolo ajati ogufunye n'olowooza nti omuntu oyo asasudde ali buki ali bulungi kiringa olwayi etteeka bwe linaagala ne liremerako ura neeremerako nti ifriswaeri omuntu olw'okuba ayagala okukola ajja kgenda yeewole naye tolowooza nti omuntu atudde mu dduuka eri ajja kuba w'omusolo ogwo nga guwa lwa busobozi ate ng'ezimu ku principles z'omusolo omuntu alina okuba nga alina ability tuki tupe so mukama waffe president tukusaba ensonga y'abasuubuzi eno gitunuulire n'eriisa ejjoji abasuubuzi balina ebizibu bingi so tusaba presidents agitunuulire ne n'obwegendereza at least by ennaku z'omwezi nga 7 May mu lukiiko lulyo olwawamu wabe nga waliwo solution yenkomeredde honorable Sebina bw'otunuulira debate yono erina gye yakatandikira ga nti wakyaliwo okusoomoozebwa kunene kiti ekirina okukolebwa ssebo mwe nga abamaze ebbanga nga mwetegereza ebintu bino ekisookera ddala ssebo waliwo baade mu paalamenti wiiki eno ewedde oba wiiki eno sipiika n'agamba nti buli muntu akole omulimu gwe era nga baleeta ensonga eyo okugenda okulaba omukulu nti buli muntu akole ki akole omulimu gwe era wano ajati abadde akubaganya ebirowoozo eri agensi ekuŋŋaanya emisolo bano be bagigereka kakati nga waliwo ministry ya finance eyina okulaba nti etunula mu Uganda yonna nekola environmental scan neeraba emisolo waawe giteekeddwa okugenda baleme kutunuulira kino ekyangu kyokka kye baba beesibako kubanga omusuubuzi ojja kutambula butambuzi ogende wano mu Kampala otandike okusolooza omusolo naye waliwo ebintu nze ndowooza nga bisatu byetulina okukola nga bannayuganda okulaba nti naddala abakulembeze baffe batutwala okulaba nti Biden yeena ekenderako ekisookera ddala kwe kugaziya tax base otegeeza okugaziya
ebintu ebivaamu emisolo. Okay. Ministry ino kudayo netu nulire ebintu ebyenjawulo ebino kuvaamu simisolo jokka naye ne sente nga sente. Kubana kugambye nti ebitundu tundu kyenda mu bisatu sente ze tusubira okuva mu ggwanga bazibala kuva mu ki mu misolo. Obutundu buli obusigadde omusanvu bwe babalokola ki okuva mu bintu ebirala zi fines fees n'ebiringa ebyo non-tax revenue. Kakati ministry ino kudayo etule wansi bano ba technocrats bagende bakole research balabe nti omusuubuzi ono gwe batunuulidde nti yekaya inokukamulwa akendezebwako ku burden nga batunuulira ebintu ebirala nga badde ntunuulira waliwo ka video akanguddekawo nga ntambuza ku social media nga speaker agamba nti ayina ente 12 ne tewali yali azze kumubuzaako nti ente zino zifunamu otya ssente kye mbadde nzijo kugamba nti ne speaker yenyini yagambye nti nze ndi wano nina ente ezisukka mu 12 naye sirabangayo najja kukola ki kunsaba musolo. Kakati kankusala ekirimu amateeka gabeera ku floor ya parliament muteka lyange lya VAT lingamba unprocessed agriculture supply zijijanga covert kati ndozo labo buwewero webutandikira kati obuwewero webutandikirawo manya jetulaga oyo mwado obuwewero kati ato musubuzi wana atundira afune obukadde ekikumi ayina okulwana ennyo kati goyino kutunde ente mbale exactly ofune ekikumi kati swino ne nabatekesa mu nkola anti runji nti kivudde eyo ate just ka twist ti ebimu ebiri exempted biddeko mu standard rate yoko mu standard rate kunganya kabanda ne banna basubuzi bawewere wewereko kubanga nina akawatu akalake bantondeddewo exactly ne kati wewero bwe buyitirira obunji kati nange bwe nsomete kanga wewero kati toyina kyakkole era kye tugamba wano hajati nti ministry ya finance oba minister wa finance ya ino kutunula bintu bino byonna oba amateeka geetaaga okukyusibwamu ne gakyusibwamu ne baleeta ebintu ebirala ebigenda ku ki ku standard rate byebazze nga beetegereza ebbanga eddene. Nze kyemmanyi nti ekiganisa agriculture produce oba products okuziteeka ku standard rate ye uncertainty eri mu byaki mu byobulimi tujja kubala ti mu Uganda mulimu ente emiliyoni 10 bwe nzijjako sente bweziti kaluso agenda jje sizoni ekoleki naye nze kyendowooza nti waliwo ebintu alternatives zesobola okukolebwa insurance ebintu bingi nnyo ebisobola okutunulwamu singa ba technocrats batuula ne bagamba nti kati kino tuwongeremu amagezi bwe gati okusinga okutunulira ekintu ekimu ensonga eyokubiri yensaasaanya ensaasaanya eni era n'abasuubuzi baadde bakyogerako nnyo nti sente zino nga bamaze ozitujjako okuzitukamula ne bizinesi kubanga report yagamba nti bizinesi 30% of businesses zitandika teziraba ku kyebayita first birthday sizimalaako mwaka naye ate kankusala ekirimi ziyinza okuba tezimalaako mwaka naye oluusi mba sinnazisoloozaako weetuukira okubanga tefuna birthday yaayo mba ngenda kubanja return ate ng'eggaddewo kati gw'oli ku corporation tax kakati business eyesooka era income tax temper bwe bataweza 15 VAT temper kati egenda kumpaakiteyinza kubanga teyinza kubanga teweza bukadde 15 olowooza ziweza obukadde 15 zote zigwa nazo zigwa kyenkugamba nti yakola research eyo yatugamba nti 30% of these businesses ezitandika mu mwaka tezigumalaako kati gwe hajati obala nga biki ebizisuula era misolo kubanga nze nakulaze nti emisolo gijira mu ngeri nyingi ne renti yekka gwe bazitaddeko ate jukirayo wa renti asolooza buli mwezi
yeta linda mwaka kugwako ne renti yekago bazitaddeko ekyokubiri aliwo muganda wange kyera vide mwamirubowa nti ekimu ku bizibu ebisinga okusomooza eggwanga lino oba ekisomooza ekonomi yaffe kyensonga ya capital bajeti bo babeera wali nga bamontalinga akawunti akawunti osobola ogira bange eriko esente z'okola ki transaction za sente z'owulira z'oyagala okusolooza naye ng'abantu bali kumabanja interest rates ziri waggulu mwe bajja sente mu commercial banks kati oyongera ku squeezing muntu ono gw'olaba nti yatambula naye atambuza lugumu ki information kemba denina aja tayagambye nti business etaweza milioni 10 temuwa income tax ekyo kyabulimba n'abantu abakozesa milioni 3 kunya basasula income tax ekira presumptive tax ku manya returns zilizo badoga anti ataweza 15 nacho kitegeleze bulunja si capital lilili batunze anti obadde okogera kawo njagala nkogereka so kakati nze kyengamba anti abasubuzi bandi badde nabo balaba value eva mu sente zino ze babakana ekyo nacho kifuse kizibu nsasanya anti ate era bwe kigenda kubanga kiri tuwe nti kigenda waggulu gye basosoleza omusolo gye bagugerekedde ate ne bandibadde nga ensaasaanya eno si ya amaanyi ku national budget kyandibadde era kisobozesa okula nti emisolo gikakkanako naye olwokubeera nti budget nnene ate nga n'ebintu ebigigenda kati njaga kukuwa ekyokulabirako nti tukimanyi bulungi nti ebitundu nga 6.5 ku 10 tugamba nti eggwanga lino liri mu kubya bulimi era twandibadde tukimanya nti eyo bw'ebeera nga ye comparative advantage yaffe nga tuli mu bya bulimi then twandibadde gavumenti etunula nnyo mu ki mu byobulimi naye kati mu bajeti eno egenda okusomwa ebyobulimi babiwadde akatabali kakamu ne bilioni 6 that's about 2.7% ya budget yonna kakati kitegeeza nti gwe mwoyina mwogamba nti mwoyina comparative advantage ate si mwoteeka sente so kati ebyo byonna bw'ogenda obigatiza budget nene ebikolebwa mu budget yeye nene bye byate birabikange okusingira ddala ebyokwejalabya nti social services nga budget preamble bwegamba tibaga kutunulira agriculture baga kutunulira industrialization baga kutunulira digitization ka digitization erabye bino byowulidde nga Hajat yakubuulira ne muganda wange MP nti ne internet yennyini teri stable akati ategugaga nti oyagala okusoloza emisolo kuberenga kuli best ku internet kakati etali stable naye era mu budget eweredde ebiliyoni obuwumbi nga 3.8 kwegamba olabira ddala nti government yekuba yokka endobo kyeyagala ate tesobola kifandinga ate nosanga sente ziteekeddwa mu bintu ebirala ebiba nga tebirina nnyo kundi kati dakiika zaffe zisemberedde okugwayo bwenaakomerawo nga bano basiibula obudde buyinza okututema kati siibulira ddala lumuggwe ndyokenzije wa mwami Kabanda n'ebigambo bino ebisembayo sebo neyanziza okusookera ddala twagala kusaba gavumenti etunule mu kintu ekyokulanga egaziya wa esuula ekitimba wagazi baireke kuteeka pressure ku bantu bano abasuubuzi bokka ekyokubiri emisolo gibeere waliwo kye bayita equitability equitable buli muntu alina okusolozebwako omusolo asolozebweko omusolo yemu ku principle obeerawo obwenkanya mu nsoloza y'emisolo nti buli muntu alina okusolozebwako omusolo asolozebweko omusolo so etunulire mu bintu ebirala bingi nnyo bye tusobola okusolozaako emisolo ate gavumenti etunule mu budget tukyalinawo akadde katugeza nga budget yaffe egenda okusomebwa tukyalinawo akadde okulaba nti budget eyo eddamu netunulwamu
tusobola okulaba nti pressure ekendezebwako. Njagala kwebaza nnyo ssebo okutukyaza ate n'okusaba abantu baffe okubeera abakakamu nga bwe tulinda ate olutuulo olwo tunaabeera nga tugendamu. Owangambye ova Masaka, ebuddu eyo ewali obukojja bwange Bannabuddu ssebo basiibula. Abannabuddu bakojja bayinza okunsibira ekkubo. Bannabuddu bannange mbeebaziza nnyo abatulaba ku TV ya Fene Nganze NTV. Mbatumidde nnyo naddala abanyendo mukungwawo wenva ne Masaka City okutwalize wamu. Tuli mukubo tujja ne muganda wange tugende ku mbaga eno eyebyafaayo eya muganda wange Mulindi. Kale kakati nkanzije uwo Mwami Kabanda, ensonga zolabanga tezeetaaga kuleka mu dakiika zino entonotono ze tusigazizzayo. Kati ekisooka kya byonna tusaba nnyo gavumenti ife ng'abasuubuzi. Ministry ya Trade egifuule active, etandike okubanga ekola. Kubanga mu ministry ezitali active eyasinzira ku ndaba y'ebintu, nsinzira ku Mwami Kabanda, nsinzira ku ndaba yange y'ebintu. Kubanga ministry esobola giwandika ebbaluwa 10 n'etakuddamu n'emu. Simanyi obajyo tebajiwa bajeti kwegamba tekolerako ddala. Ministry n'eya finance ezo bili era nabatunulidde yesterday nga tuli mu lukiiko wali mukulembeze w'eggwanga ng'ebintu yabyekolerako nga bo actual nga tewaliwo muntu yenna. Abasuubuzi ffe ebigambo nze nabikuttenye by'omukulembeze w'eggwanga kubanga gye byaggweredde nga n'olukiiko nze ndugada, nze yalugadde era nze gwe basabye okuyita omuntu agenda okutuwa essaala. Ebigambo byonna bye twayogedde n'omukulembeze w'eggwanga nabizzeemu nga nkola resolution ne muga pulezidenti, oyimiriza kino, oyimiriza kino, oyimiriza kino ne kino ne kino. Ye nanziramu naŋŋamba nti wabula okutuuka nga musanvu nkutemu paka nga musanvu ndyokembawo ebisembayo. Kakati sirina kyenjogera wano nga saakyogedde n'omukulembeze waaki ow'eggwanga lino. Mu mbeera eyo nze ŋŋamba abasuubuzi bayogeyoge kubanga omukulembeze ensonga yaffe agiriko nnyo, naye ensonga ya values ezitali standard zisaana eyo nsonga nkulu nnyo. Kubanga kibi nnyo okubeera nga omusolo balamuza mulamuze. Nze ndi omu ku bantu abasinga okulamuza nti toyinza kuŋŋamba ssente za kintu ne nkugulako nga tosazeeko. Kati ntambula amaduuka mangi nga ndi mukulamuza. Kati tosobola kubeera awo ng'omuntu agambe saati eno tuwa mmeka nga oli ku kitongole kya URA. Si kirungi. Kibadde kyetaaga tubeere ne values ziri standard. Ngenda okusuubula empale annual ajja okuyingira business ng'ategedde nti bwe mba ngenda okusuubula empale ya kaki nina kuba ne capital wa ssente mmeka. Bwe ngende China bwe mbisuubudde ntegekewo mmeka ezigenda okkirya linga omusolo. Wano tebiriiwo. Olumala okusasula first payment ate bino ate bakubiza ate kuteesa ebyo ebyo URA ebikendeeze. Omukyala ng'ambye nti bo ba implementinga we implementing ekyo kituufu. Naye kyetaaga otekese mu nkola ekintu ky'olaba naawe nti ddala kikusigaza osigala okyali muganzi eri abantu. Naye oba tosigadde naye ng'okola ekyo ekituufu ekiremeza oli kasitoma awo mu mulimu. Nze toyinza kubanga okutte ssente emiliyoni abiri nga nkulaba z'oyina n'oŋŋamba Kabanda nkuweeko mmeka ne gaazi mpe zonna. Sisobola. Nina okugamba ompeeko naawe osigazeeko osigale ng'okyatambula. Nga maliriza omukulu agaye nti ensonga y'aba investors olusi tetulagisoosowazizza. Tukabye amaziga ku ba investe banga ddene ne tugamba nti competition yenu omuchina akola ebintu ennammanve bwabitambuza si kirungi kubanga n'emirimu gy'abannayuganda bagimalawo. Chain of distribution okimanyi bulungi nti bw'ova ku manufacturer, distributor, wholesaler noka wansi ku retailer paka ku consumer wansi eyo step ezo bw'obanga tozigoberedde emirimu gy'abannayuganda bw'ogimalawo. Kati president naye twagimugambye era n'agamba nti agenda okutuuka nga ennaku z'omwezi musanvu. Ebyo byonna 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 agenda kujja nabyo. Kati nze bwe nkugamba nti ensonga zange zonna zaamutuuseeko mba nkakasa nti ensonga eyo nkulu era agenda gikola. Kati omukulu abadde ayogera ku nsonga ya renti mu ddoola. Ensonga ya renti mu ddoola tulajanye ebbanga ddene ne bakama baffe ba landlord. Tubagamba tosobola kunsasuza mu ddoola ate nga nze nkola mu shilingi. Naye kyatusobera kubanga we njogerera essaawa ni mukulu Sudiru. Ensonga eyo yagiremerako nnyo Mwami Sudiru.
era ebizimbe bye bisinga mu sole to mention him naye kyekituufu ebizimbe bye bisinga yakyajinga mu ddoola kati gavumenti eno erina okulaga nti omuntu ono omusuubuzi aleeta omusolo emufaako eddire n'ensonga ya VAT ajati gy'abadde ayogerako eve ku ttunzi ly'emiliyoni 15 egende ku 1 billion kugamba abantu batandika okweyagala kuba buli lwonzimba nze omusuubuzi wano naawe omusolo oba ogutwala ku kintu ekisava ekirina naye siraba kyofunamu bw'onsolooza obubi n'engwa enkya ne wajja omupya naye bwekiyinza okusalawo olemeraawo otya okugenda eri ku biliyoni nze mbadde ŋŋamba bakyuse ettunzi live ku miliyoni 15 abantu bagende ku 1 billion kalekaena tweyagala omubaka senta isebe ebigambo byebisembayo kozi nange kati nsiibula kale banaye nebaza nnyo management ya NTV ate management ya NTV banaye mwebale mbebaza n'okuva ku ntobo y'omutima gwange mwebale okutwagala ng'abasuubuzi mutwagadde nnyo ekitagambika okuva lwe twatandika okulaga obutali bumativu bwaffe nti mukola ebintu nga temwekubidde saidi ne mutambulira mu straight line tutwasaba musigale nga mukyatambula bwe mutyo mwebale nnyo mwebalire ddala nebaza nnyo abakulembeze b'abasuubuzi bonna olw'okuba mu nsonga eno twagatta amaanyi ffena nitugamba tukubire wamu tusobole okugusa nebaza nnyo abasuubuzi mwenna mwenna abatutaddemu obwesige mwebale nnyo mwebalire ddala nsigadde nze John Kabanda president wa Federation of Uganda Traders Association zifuta katugende wa honorable sebo nja kuumba umba nange nga nyongera okwebaza owekitiibwa president olw'omukisa gwe yawadde bannaffe abasuubuzi at least n'ateekawo embeera ey'okususpending activities za URA okutuuka nga solution entuufu efunibwa era nja kwongera okwebaza baganda bange bano ba Kabanda ti at least omulundi guno amaloboozi gaavuddeyo omulundi gutya common bargain eyo gye baataddewo mukulu nnyo nina maganda bange akulembera abakeedi mu muganda wange entali Kabaliisa musajja munnalwengo naye amaloboozi gatuukidde ddala ne gaviira ddala mu kibuga wansi mu bayiribi ne gajjira ddala ku fulo ya paalamenti ne gatuukira ddala ne mu ofiisi w'ekitiibwa president so mwebale nnyo mukulembeze bwakasiita mwebale olwa common bargain eyo mmanyi nti bingi ebijja okutuukibwako mmanyi bingi ebijja okukyuka ate naffe nga paalamenti tulina ripooti gye tugenda okufulumya kuba twaweebwa terms of reference speaker yatuwa obuvunaanyizibwa nga komite ebbiri zeggambye finance ne trade okukola okunoonyereza ku IFRIS era mmanyi nti ripooti eyo komite zaffe ziri mu processes maliriza bingi bye twakapitalize bamwami Kabanda babadde bangi ku paalamenti twakapitalize ebintu bingi omuli n'ebigendera ku so ripooti eyo saawa yo nejja ku fulo ya paalamenti naye sebo muganda wange tonagenda wajati nange kanneebaze bannaffe bannayuganda babaddeko nga bagoberera naye ate okusingira ddala nange nyina abantu bange benkiikirira abalungi bannabukoto west bangi ababadde bampa ku bumeseji wano nga babaddeko abanna ttiimu muyanja tulina omukutu ogututwala ubayita ttiimu muyanja babaddeko tulina emikutu mu lwengo bannalwengo bali up to speed babeerako lwengo platform lwengo focus forum n'emikutu emirala egitutwalira wa voice of lwengo bonna babaddeko nga bagoberera mwebale kubeera nga mwagala ensi yammwe tusaba tusongera okukolera awamu okulaba nga tubaako bingi bye tukyusa n'okusingira ddala mu bitundu byaffe muganda wange baganda bange ababadde ku mikutu mwenna wedda mbagoberera mwebale messages ennungi mukama katonda abampeera omukisa saabasajja Kabaka awangaale ne maama n'abagereka agerekera obuganda kale yomubaka Muhammad Sentai katugende wa Hajjat Hafsa okuva miwara omalirize nga mmaliriza nyongera okwebaza president soka okuwuliriza abasuubuzi bano kuba naffe tubadde mu kattu basibyewo bakyasibawo sikola siina wenkuŋŋaanya kuganga ndyawo wakati nsaba essaala naye nga simanyi mukama gw'azaanukula naye nsuubira kyebasisinkanye newabeerawo obuweerero waakiri naffe obuweerero twabuwulidde enforcement esirikemukko paka nga 7 engasi penalty naye esirikemukko tulabe nti omusuubuzi nsobola okukwatagana kubanga nze nsinga okwetaaga okukwatagana n'omuwi w'omusolo buli bwe sikwatagana naye oyo stakeholder wange kyenkana mba nga tali mu bizinesi ngaate naakukuŋŋaanyawa mpozi n'ekirala mwami Kabanda kyayogedde ekya threshold ya VAT okutuuka ku kawumbi akamu omanyi buli bwe tuba tusaba tulina okuba nga tuli realistic webanga threshold eri obukadde 15
waliwo factors is informing a threshold. Kizibu ku informing a threshold neva kutukumu atano. Nedda kawumbi. At least abirege ni progressive. That is when it will make sense. Ne kuboji gama atikati njituusiza wano. Nunga nyongiro kwebaza. Buli omwachi badde mchinoba kama bafaba Minister of Finance. Mukama wange Commissioner General. Kwa tutu the meetings nyingi na basubuzi. Ne mukama katonda solution ala wikajireta. Mwebali tuwa msolo. Ate mwebali kubanga mutambula na fe. Zee Anny Walukatamba mba sibulide wano tusinkane olomkaga oruja.